genda wala. Katonda genda wala. Kati familia ya Haji, tugenda kola, tutema genda koma wa. Familia ya Haji. Omukazi anguwa sena ku, omukazi anguwa sena ku, omwana anguwa sena ku, zili antabude. Munange, nange byansobedde naye tulina kusaba Allah ekisa ekingi. Amanyi leka nkubuulire. Mu bulamu bw'ensi omusajja nga wamuzaalamu abaana. Nga ddala abadde akujjanjabira abaana bo basikosero. Waliwo ebintu bye tulina okufumiitirizaako no tetukola bulamu bw'ensi tokola ng'omulaba ow'olubeerera ebiseera ebimu osooka nga nofumiitira. Abantu bangi abayita mu kusoomoozebwa naye ebintu ebimu babyeresa babyesonyiwa byesonyiwe olina atula wansi n'agamba mukino kankyerekereze kubanga kyekigenda okunkomya wakwawukana kanjawukane n'omuntu naye nsigaze at least kuba kati taata waabe mwami Nsubuga tugambe nga mistake weeri. Oba abadde kyo bakujjeko mmotoka. So ologena mpolisi n'omusiba. Kubanga era gw'osigala oswala, gw'osigala osemba. Kale ensobi zikola abantu ne zigonjolwa abantu. Ate ensi tetugiriiko bya lubeerera. Ensi tugiriko akaseera katono nnyo. Waliwo bwetuuka ne weerekeza n'ogamba kanviire omusajja ono naye sigenda kukola mpalana ya lubeerera. Kuba nazaala y'abaana nakolayo kino. Abantu bangi abalina okusoomoozebwa okw'enjawulo. Sigenda balimba nasooka ne mbeera ttiimu Aji. Naye ngenda kubakakasa Aji yalya. Ye ya nasoka nempisa mu ajati zure gari aji yalia buno obukodyo bwakozesa baloya babukozesa genda mbantu botukawo site hambo weka byekabyo buziga ofune public sympathy kubanga bajaji sibe basale emisango wakuwa basinga tebakimanyi akachiko kaba jula akasale emisango akasala oba gukusinga oba tegukusinga bagoberya nebigenda maso ku social media na walala. Aji yalia na yechi inzo kubao, nga aji yalia mpore, tebyali vya amanyi, nebalema kukanya samu ya samu au. Aji atinagamba ni kayabi aji, nenga aji yalia. Njagala kulaba kusaizi yoyo mwana guba gamba aji guwe yalia. Aji yalia. Nishochonge na chiba bulira amazima amatufu. Lwa kubanga, at the end, the one with the best lawyers ya wangu la. Nenga aji yalia. Nishochonge na chiba bulira. Enei saje yei samu omutu nulira. Nomanya danti aji yalia. Yes, ajati zula na kuisamwe gari at first. Aji naliko kusaidiyo. Edabwe nazule vila lanja kujambi ogele kusaidi zo nanze sina team. But according kuchenaka labako, aji yalia. Wakwanga ina best team, aina bantu wa soo kuinfluencing omusango ni baguchusa. Acha ina chances impitirifu. Ne evidence, bantu waji temperinga na yo waji kuata mubi at first. Aji ajasimatuka nengo kulia yalia. Mbabuli damazimu. Abagakaza agwagadi bagwagatambula no mudibo gegali kusaidiyo omusajja okiwulidde abagakaza agwagadi bago aganonya abantu abalolo kubeba kakona yenga tebali nabali awo badi bakati haji bamulabanga bamutunulira ne baleto muimo ne batandiko kwa bufani mukaya singate yakwata mwana uyo najjanze ne muwako mwadiba agwagakaza aderufu figaro andi Rufuru figaro andi wa target ya lo ya kwe dizaha. Janti na lo rubela wo kutageti inga wa sajja wa inamu. Na lo mwoto ya nampi jakati ya galo kwe dizaha aji. Furu figaro inamuzei uo olie ya umu na mumajeta sobola. Inamuzei uo mularo. Katika nalo mwoto ni. Toko olumbe ate nama mwoto ya kwe dizaha. Teka galo kwe dizaha aji. Neba nange misasu angule java kazate ya zeye wa haji. Nga lwale rogera kumama Nisha katirwa zeye jema vekistani yu. Oyo nawe yenu unyuza bibi elanga wola bafuru figa. Bwasolonza mu bantu sente mbaza musango kwa haji ngenda gui milia mochizibu. Okunja kwanga te yakwata mwana. Yebu abanga yakwata mwana. Allah agenda kui milia makati igabu. Kama katonda wafa tusasire banange amisha afuna obwenkanya omwana oyo nsaba afuna obwenkanya mungeri onabo gusajja gufa kunsi oba gugwa mukomera naye nsaba anisha afuna obwenkanya ebyo bisajja ebikwata abaana bafa bisana gehena kati sabe Allah sasire buli kimu kitambulenga ali Monica naye gobulamu buli butya gwe nambira agamba
Watu mulida Haji amuna kuwalira ku watu mulida Nisha na amuna kuwalira ku watu nge mama Nisha na banango omwana wo mukazi afuna obwenkanya omukazi oledde omwana we omumulwadde wa sickle cell erono alimo omulamu gwabadde asuubira nti agenda kufumbirwa azale ku bana omukazi akwate kubazzukuli omwana omusajja gwe yakutte mwana omusajja gwe yakwata oyo omusajja oyo amutaka kukalaba amutaka kukalaba bamutte full stop. Obaba single mothers tudiba. Nyeta tugenda kukizaga sajja kukala abasanya abana abafu. Nyeta nanga hajati wasuwa kola mansobi. Ayo Haji gote. Nyo mbedenga mwanyu mwaya ukana. Wandye gonzeza na omugamba baby nkusonye. Baby woligwa wengwa. Nomu wobu tuwa na akeda kumachanga maiti eliyawu. Baka abo gambo mwana wanti mama na baden kuruani lida. Era wafunyo wenka nyogusanja gugo na guse. Ogwa kukwata. Katino gena notu nuli lebikazi linamu dibwe vya dibe cheki. Nga jovi liyawo temina wana mutesa wadegwa musajja amogere zaka. Musimanya basajja. Wachi mubana. Abali wa mama Nisha. Amwali abana ba Haji. Omwali abana balala. Wachi bo. Sibe bayo gera. Ati chaze chitio kubanga wakuata ganyene na kangu vifuru figera ni wamuku vile simu nota andiko kumuga mambo Haji akukuwa senaku mama Nisha akukuwa senaku Nisha akukuwa senaku ayo information yetu laze gulazi inti chitufu chiri inti mchimanyi burungi inti Haji akukuwa tomana wamukazi niyete mwagala kuvaa yoko ugera mazima mwagala kuvikirida kurokuba obenge vijia muga mantinu abasajja babula. Chovola mwena mwagala okubeera ku side ya Haji nga mmanyi bulungi nti oyo omusajja mugalevu agamu mere nvi yakwata omwana w'omukazi n'amusobyako nga Yesu asuza omukazi mbo ku lw'okuba olina obusungu ku mukazi lwaki Haji yote yakwata ku bawalaabe kubanga mu makago mwalimu bawalaabe ye lwaki Nisha kati fulu figa imukalide kumimobane yatadde audio kati tetumanyinga 18 chichi agenda tugamba kubanga kati wenjogera bimukalide kumimwa yene yalikodinze na mmere nga yogera ne fulu figa ka audio nakatawe bali nyo watu yambyeko kukunonyekereza nadalanga fa bali kuludala mama Nisha zene yongera kubategeza nti nali manyo omukazi ono yagenda okujja mu kamera ngo omusajja simukwate naye ono omukazi yagenda okujja mu mawulire nga kumbe omusajja yamukwata dda ngo omusajja ngo olwedde Haji ali mu kkomera kubanga nzijukira fenafena wano teri yalabako ka video nga bakwata Haji wabula twalaba information nti Haji yakwata omwana wa mukazi we info gye twafuna.